لنا الشيخ أستاذ أستاذ واري نو نو أمولالا أمسماري إيه بنا ويباري إلان نبولا بانكري يموكو نيسو نانين كوغنا بيقاما بنا سوكا كمي واتو بيكري كنتو بيه إيه واري ويتو بيه دالي نوا توالي تأب إيه على بيكاربا كولا كيجي زكا تياي إيه وما نيو يوك جاي نينزري بابوا دلوس سيكا Muja kutamu ngeleka kazina loka nungu, Sheikha vade mutufu. Mzina alo simiru. Omulamuwa guli mudiro. Sawa. Bible na Quran. Chitabo che chitanyuela kumazima ye chogele vigambe vyo ulimba. Makula Sheikha tabite gendoga bubu. Bible na Quran. Chitabo chile chitanyuela kumazima ye chogele vigambe vyo ulimba. Chitufu. Tukenda kwete gireza. Na ye seka abate na ebigambe ebiwooma biwadde ng'ebinyuma lwakuba nti bibadde wabweru wa nsonga omulamwa takukuteeko wadde nga ayina ennyiriri z'alabye mu Bayibuli wakiranga ennyiriri ezo zimutabula bwe yazirengera alina ky'ataategeera bulungi zimutabula nga bw'oyogedde naye siku asose Yesu kumulembe kwe yalabanga abasajja bakutte ekitabo ekya Katonda Yesu nga bakisoma naye nga bakisoma bakivunise bakivunise Yesu agambye mwe ebyawandiikwa mubisoma mutya Matayo 22:29 nakyebuuza naleeta ensonga 22:29 the book of Matthew Yesu nabaga nti mukyama Yesu n'abagamba nti mukyama naye kibakyamya si kirala naye ng'ekibakyamya si kirala lwakuba temumanyi byawandiikibwa temumanyi byawandiikibwa newankubadde amaanyi ga Katonda kati ono bw'atuuse asookedde ku Yesu kutyoboola wadde nga byabadde ayogera ku Yesu bibadde bituufu naye n'ayongeramu ebigambo ebikakanya Katonda omulamba okutuusa okugamba nti Yesu mbu yali mubazi yali mubazi n'atuwa olunyiriri kisanyusiza okulaba nga Sheikha atuwadde olunyiriri naye ate engeri kyabadde nfunulamu olunyiriri luno binsobedde nange ng'ebibajje olunyiriri lubyogera soko oleete ekitabo kya Marko 6:2 awali ennyiriri awali Yesu omulimu gwe gweyakolanga ogw'okubajja awo sabiiti bwe yatuuka otyo n'atanula okuyigiriza mu makuŋŋaaniro mpulira sseruganda bangi bwe baamuwulira ne bamuninkirira otyo nga bagamba nti ono ebyo yabijja wa aha era nti magezi ki gano ono ge yaweebwa aha ebyamagero ebyenkanidde wano ebikolebwa mu mikono gye yongera mu maaso siye wuno omubazi nanga siye wuno omubazi omwana wa Mariamu yes these are the facts Muganda wa Yakobo leyose gano ge mazima e Bible yelese Yesu bwe yali ku nsi yali kiriresi yali ayina omulimu gwakola kubanga yali mu mubiri n'abakola omubiri so no seka baleese olunyiriri olwo abandi n'ebigambo ebyamagezi byabadde awo abasumba ebibaddemu ekyokuyiga n'agamba nti temugeza kulera ngalo ne mutunuulira butunuulizi kibbo na kuwaayo kw'abantu mu church naye mufulume mugende muyiye mukole emirimu he had a point point yagireetera mutima ate omubi ddala aleeta na kiruyi lwaki bw'asomye olunyiriri olwo n'agamba mbu Yesu yabajjanga obumasu obwemmese n'abajja n'engatto ez'emikalabanda muzijjukira bulungi engatto ezo wali otambula okufaona paka wali n'otandika okutunula ku muno nga tokyayinza kweyongerayo n'agamba nti yabajjanga n'ebintu eby'enjawulo bingi kakati ne ŋŋamba nti Yesu aba yali mubazi walikomyawo naye bw'oyongerako nti yabajjanga obumasu n'emikalabanda ŋŋenda kukuddiza omusindalo mpeyo ekimu ku ekyo Yesu yabajjanga mu bwingi waomusindalo tuweeyo ekimu ku ebyo omukalabanda akamasu nga Yesu afulumiza omumasu emikalabanda n'ebinu nga bw'obadde ogamba
Yesu nari ukabiguza abantu mu Isirayeli. Aende uze kinute chikubura ko musekuzo. Eh, bonna bitumbuye. Mushumba jije mu style ya busungu. Okulete kiwandiko nga Yesu yali mbazine nga yabajjangu. Sina sunguwala. Atobu maso komye kunsi. Sina sunguwala. Emirawo mikalabanda bikikatinga sina kuwa. Mpake chimukubyo. Lai of Yesu ebimukubira abajjanga wabanga yali mbazinga abanja bumasu. Eh. Abajjabu mikalabanda. Eh. Mpaye kiwandiko chikakasecho. Ekitegeezo kiriza nga Yesu yali mubazi. Bible isha doctor. Webale nyo. Nga sina bakuwa byabajja. Yabajjanga ki? Kale kuzee mzinda kufa fena bali mtufotu no sema stulina kumanya kuchi Yesu ni nekitao Yusuf bivaye bajanga na ya ni mubazi wabule Bible ganti ya siyo unu mubazi mwana wa Mariam so obutek obutari imbi saba nabi abasoka wana abasajja abakulu uchileka kubanga bugata konti ya lipu masu oyiso kuwa mtuobo denyongo lusi ya fumi yanga bitanda nebi sige kwa entebe ngati yali wabino na ye kubanga siye kono mtu mkulu olwajo tuwale tomulamwa na kuzise wanga sato netugamba Yesu Kristono siye nabi Isu webu sila ona wayatu kawano ya male datika sato mutano nga advocate nga gamati Yesu ye Isa miyasamo katitayomu mako mkaga pili ono Yesu wabaya ni mubazi njagala seka tuwolu njidinga ne Isa na ye mubazi obaye Isa ono wabati ya lichirelesi Isa ya kuranga mulimuchi awo sabi ikiwa ya tanu wa ya tuka na tanu lo kuhigiriza makungani lo gabwe aha abantu bangi ne bangu ninkirida aha nga baga ambacho ono ya vinja wa aha Ilanti magazi chika nono ke ya wewa Gela mbaso Ebyama kene vienka ni tewa no ebikole wa mikono je Kirida Sie unomubazi Omwana wa Mariam Aha Muganda wa Yakobo Katikumuwa mzindaro Atuwari njiningane Isa Na emu basi Oba Kwa bango kukubaja mlimu kwa kutio voda nyo wa dapi Obweye Isa wabati Yari yako na mlimuchi Mlimuchi Tuwa mlimu kwa nabi Isa Ateso kutuwenga abadja Oja genda nyomu hui nomu deno devi Zina lese vasi Nga Yesu yali mubazi Ye point yangu Echipuru Kati honda tasobula kubadja Kati kwekwata kazindaroga Seka wali imbie Yesu tabadja nga kona misumi mbaibuli Neno na jolago kwa tabisubi Yesu yali mubazi Kakati biya badja nga nabi tunda Kwa baibuli tebilesa kwa zesa magezi guo Kale kati zayamu sila lakatono Yali abaja mazongo to baideni yali uo Soko zayamu Ya ina kubaja umasu Soko zayamu zindalo Kati mpolo njirili Napi Isa Kubango ichikule sezo njiriyo Wabande okubiliza watu wa mpaka mamini makosi Which is very good Wabanga Isa tayari chilelesi Ono wafo uno wachi wade yali abaja umasu Nye ayinechi ye kwa saku Otu Isa ya yali akula mlimochi Ogwari omulungi kuyatambuli sangi edawa ya Allah Nga aino mlimo muwa msindako Soko tuwa mlimo kwa nabi Isa Ate Allah ya kati ya kubawa atitibu wa nemo dunia wani Kati tuwa mlimo Nabi Isa Yakula anga mlimochi Yakula anga mlimochi Satu anamu inda Qur'an Mweyo Satu anamuenda Kati yao singe chivuandike chuchu chivasoso kuretu Yesu wafunomu tulekele ya bajangu masu Siye nabi wa Isa ya kola ngagulio mlimogobali kuleta musatu anamuenda Kante ulu Kati yao sinamwe chile tende Allah okulami sibwa Nukubanga tumuanika Mekutuwa lampanga fate Nemuku watafe nemutuwa lampa Nemuagila muimiye wafe mutu mtunde kumugudu kati esawu na kuleta mulimu kwa Isa mulete tukile mbafu aye gamba mweti wala sula ni inaba ni isra iwa na anika jitu kumbi ayati minu wabiku yesabo ani aduku laku minatuini kali ati twa ili otio faamfuhu fihi fayakunu twa ila bikini nina na
wa ubulijun akumaha wali akuraswa na wa uhili mauta bigidini ilahi na wa unabi ukumbi matakuruna matadahiruna vibuyutiku na ina fidhali kala ayata lakum inikutu mu'mini vumula ili mkuranda kasomu uruganda abatuwa ulidei isa bichiri ya kora kulani ya kamuru warabu kulani ya diwa zari kalikitabi la raiba fi la raiba fi hudari do mutakini katuluwa chula kata kulani ya kamuru warabu chitua katuwa msaite wa wabu ya ambi na kusomuru uruganda uruganda kuhuwa ulina kumweba za weba za kwangwe tuwamisoma siku unzi chako mzinda wakoma kuyarusaru na noko mao seka chai watadeko kawa mungi leta wili kibye basi agamba wati agamba tia nkierani mfuro mbake iliaba anaba isla hili aha no wako mugamba ati mazimanze icha amba jide na akabone rukuperi mkama wa mwe aha mazimangenda kuwa kolela mutaka mudongo mba kolele mwetu fana nchechi nini yale mbumbi harami kafu nare mfuwe mchochi mwere chinyonye chila morobu kiliza kwa Allah elangenda kuonya abaza aliwanga bapoma na aba genge wali mulimogo ndu elanja na kuzukiza na aba fukuro kikuromu kiliza kwa Allah nja kubategeza newe vimulia newe mbya mtere kama yumba gamu mazima mulimuko ewe vimuli lako chokula milako mche ale na mungone katua mulimogo kaisari yuguli yao isa kuyakula nga kwe guliwa shumba taulide Eranga ne mutawa nani ewana musajjo kutta ko muzidaro zengukuwa nchito mzeni musomesa sagara kuba mumpaka ne wagwa galiranga akunsi a tongumuwa anga bontyo akicho chitegebe echiwandiko chibadde clear onagambi ali bakolere echifananya ekiringa nge chenyonyo chenyonyo tabikolanga wafuwe mucho afuwe mucho kibere kibere chinye chiramu kakati wabanga alikola alibikola di kubanga wabanga yali mubumbi oyina kutubuli ya kinyonyi kiki yabumba nafuira abantu mucho ne kibere kinyonyi ono isa yabumba nge kinyonyi mutaka nama na kituna nafu na kasente kubanga tuba de musonga ya Kaisari mirimo ya Kaisari isa je yakulanga jali nga bilimuchi erabo abanga yabumbe kinyonyi tuino kumanya yabumba mpa abana furungu karoli olide kubanga byonna information iyo tuba tujetaga so tomulina lekela ukutiwa bula bannabbi ngoroza tuimini dokuimini zawe diniyo nesamu wafunde wa msa jono alese kitabu chama kwenye kisoke sura msamfu onyiriwa sato mukaga leto lujiri 736 na gamba ambu katonda owa baibuli alagira kabantu okugenda okubeera nga bakola bawala babu ulite kagati ono msaja kumiaka je nagamba ambwe baibuli egamba ambu fwe abarokole tuino kwata kubola bafu abakusema myaka tunakole byensonyi nga ono balowooza naye nga abijja mu baibuli wabula nga abisoma abifunise njagala kuddamu enyingi ezo zonna ngenda ku kintu ekipya nga abantu bakutegedde nti oli muntu omukalu agamba atya naye omuntu bw'alowoozanga nga takola bulungi muwala we aha obanga ayitiridde obukulu aha bwato bw'atandika aha era obanga kikwana okubeera bwe kityo tuteekawoke ku bwano etakisi eyito kubanga eno tuli mu takisi paaka takisi paaka kitegeeza nti takisi enanyibaswatularafu egati naye omuntu bw'alowoozanga nga takola bulungi muwala we nkuwulira obanga ayitiridde obukulu nkuwulira era obanga kigwana okubeera bwe kityo n'ekyo nkiwulira akolenga bw'ayagala tayonoona bafumbiriganwe nagamba olaba ebayibuli etusindise tuwaseba olabafu naye neetunuulira omusajja ono ayina n'abazzukulu era ntayimiridde mu kamera bw'ati ne mu bantu bisana nagamba ebayibuli esapotizo kuwasa abawala bafu naye nga amasima gennyini edda abayudaaya wali tosobola kutwala muwala we okujjako ng'omaze okusasula ebintu byonna ebyetaagisa ate n'ekirala omuwala bwe yasangibwanga nga mbeerera pulayisi ye gye bamutwalirangako yali ya waggulu nnyo okusinga gwe basanze ng'oledde yabaako mu kikolo eky'obufumbo ebayibuli neekulaga bulungi nti naye waliyo abantu abaali beekuumye ku lujja nga ayagala okufumbirwa naye nga ayagala okumuwasa talina bintu byakola ki byawaayo kati nga bayibuli ega nti ensonga ey'okulemera ku nsonga nti kubanga oyagala ebintu bimale kutuuka nedda baleke bakoleki bafumbiriganwe naffe tukikozesa zeri musajja musumba n'akagatta abantu 19 bukyaki ewange 19 people tenaakagatta mu bufumbo obutukuvu naye abantu abali eyo mu 10
tugenda bugensi mu bazadde ne twogera nabo ng'ensimbi teziriiwo ne tubagamba abantu bano bwe banaamala okwetongola tujja kubeera nga basobola okukola ki okusasula ebbanja lyabwe ne bakuwa ebbaluwa ne tujja tugatta omuntu ng'emmaali tetugitutte ekyo bayibuli kyekkiriza wano mubakolinso ekisooka musanvu asatu mukaaga kati ekyawandiikibwa kino tujja kibalayo tulabe talaga bayibuli egamba nti omusajja wasemuwala we kera mu maaso agamba bwatyo gitandike yogere mu maaso naye omuntu bw'alowoozanga nga takola bulungi muwala we obanga ayitiridde obukulu era obanga kigwana okubeera bwe kityo akolenga bw'ayagala tayonoona bafumbiriganwe naye oyo anywera mu mutima gwe nga tawaliriziddwa naye ng'ayinza okutuukiriza bw'ayagala ye era nga yamalirira kino mu mutima gwe okukuumanga muwala we akola bulungi kale kubanga omuwala gw'okuumi wuwo tewali buzibu kale afumbiza muwala we kaddemo ogwokusatu kale afumbiza muwala we kaddemo ogwokuna kale afumbiza muwala we akola bulungi kakati ono tayagala kutuukayo webagamba nti sejjemba yafumbiza muwala we ekitegeeza nti sejjemba yawasiza muwala we namusiraamu ebintu babitegeeza bafundika ebiwandiiko bano babaka ba sitaani asoma ebayibuli bayibuli kyegamba siye sikyayogera ali ku mission yakwonoona buli kintu kyonna kati omuntu eyalinnya takisi n'agenda n'ekintu ekyo ng'okifunudde bwotyo n'entamwanukula agenze ng'oliko omusango gwe oli waabulira ku nsonga eyo naga nti ebayibuli enda ogifuddeko kubanga ebayibuli ekiriza okukosa bawalabo omuntu oyo ajja kuba agenda kubula naye ng'ebibegabegabo kwabulidde oyinza okukologoma ku nsi n'ofuuka w'amaanyi naye banaakunyiganya bakuteeka mukali mu ndaani onaba toyinza kwogera kubanga nanyini bayibuli ajja kubuuza ebibuuzo ku nsonga ajja kubikubuuza ky'otamanyi tokibaako okutegeera katikulaba ebayibuli eno bw'ebanga egaanye okuwasaaba eŋŋanda era nga tekkiriziganya muntu yenna awasaba ŋŋanda ye Qur'ani egamba ki Qur'ani teyina vaasi yonna kweyesigamye kubanga Muhammadi ye mubereberye mu basiraamu mu sura ya 6 aya 16:7 wegambira tikulu inna salaatu wa nusuki wa mahayaaya wamamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wabidhalika wamirtu wa anna awal lil muslimin tunga aye agamba bwati ya ninako mukaaga mutugaane ffe okusoma oluwalabu ffe twabagaana okusoma ate tebalumanyi Qur'ani yakka mu luwalabu wetuleeta aya z'oluwalabu mukireke musome oluganda agamba te wamma aga nti kulu inna salaatu wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwal al muslimin vunula kale wagambe nti tutalina mwegattako mu bwakatonda bwe n'ekyo ky'okwabula allah nze nabbi muhammadi ekyo kye nalagirwa era nze muhammadi nze w'olubereberye mu basiraamu abagoberedde allah naye ate waba oyingidde mu Qur'ani allah kennyini yalagira abasiraamu babiikule obwerere bw'eŋŋanda zaabwe atandikira ku mubaka yagamba omubaka nti genda gwe ky'osanze kyonna twala butwazi amazima kandete bwino 3:35 Qur'an 3350 aga nti yahayu annabiyu okwogeresa ku kabaka w'abanno kyabazinga kati nze nyinza okuyimirira wano nenjogera kabakawo ekigambo eky'obukuusa oli muntu mukulu ate wakit mukulembeze w'abantu muntu ali wa waggulu toyinza kukwata n'ogeresa engeri y'omukisenge ate ng'ogeresa ku kabaka wadde si kabakawo wa ggwanga lyo naye muntu mukulu alina okusibwamu ekitiibwa kye kubanga ekitiibwa ekyo kyamuweesa katonda yakimuwa kakati bw'okeera ku makya n'otali togeresa era myaka nekyabazinga akawungezi kano naye agenda kubeera ku sepulingi mu myaka gyo waliwo atakimanyi nti omuntu bw'awasayega tene mukyala we era nekyo kyetaaga kujja kukyogera yogerako bwe mutu emwatumanyira ne mukwata ennyegenyege ne mutwala ejjinja era ejjinja ensi yonna ekimanyi ejjinja ffe abasoga ffe tuli ku maapu owulidde kubanga ffe abasoga yesu ekigambo jjinja linnya lya yesu jjinja we wasibuka nayiro amazzi ga nayiro ganywebwako falaawo gwe mwogerako olwaleero
Yesu kenyini byagende misiri yanywaga kumuganna iyo. Kitu. Eyo nayo esibuka jinja mukama jiatua ejinja. Tunywe sama wanga gasuke 16 nganya kumaziga fwe. Kitu. Olije, oli kuba kubasogo wala mpa. Waliyo omuntu omugogofu ngo musoga, omusoga tayomba. Yeah. Omusoga taluana. Omusoga atula kumeza na omuntu mutesa. Oli kale abaganda muli ba manyi nene afa basoga nafo tunywezeza stuiba antu pabulijo nekwe no nogeresa chabasinga wafwe doga agenda kumera kuchitanda chani sepuli inji chinocho luwa ilunga adam ya lide kawa nege chikabulichida kona kuna asoji zono malagu ogera kubango utake tinga wasila mkupire ngaro mkupire aleluya nakitakibira msamaje ae sabo sabatu kila maso aganti ya hayu anabiyu na ina halakna adu waja kalati ataita uchuraku habibi wama malakati yaminu kamima afa allahu alika na wabanati amika na wabanati amatika na wabanati harika na wabanati haratika na mbiso mebo pina kwa mulu warabu wabuchu so kubisa mwe wa mwe agena basu aganti waja kwa nabi muhammadi aha mazima fetu wako kiliza bachala mu abo mewawo mtualo kwa abo amahari aha na abo mkono kwa wadiwe kwa afuna abazana mwaba abawambi ocho mwabo Allah meyakuka vila mtualo mge minyako kilida ilo kilisidwa kuwa saba wala bachitao o kilisidwa kuwa saba wala bachitao ewa wala basengao direct agenda kuwa saba wala basengao ulu nabdi mulamba ewa wala bakojao ulu nabdi mulamba ai bamugambi Allah mudimu mwali amugamba gende wasebo wala bana kali babanyoko aha niba wala babanyoko kile bomaso abato abasenguka nawe kati aya siso afuddeyo agudde je tuli fatufutyanka sisobola kuleta kintu kipya wano kujja konge chikadu chichijewo omusajja ono bwayogera ebigambo bino nembireka ku mensa nga bikyayimiridde nebendeta ebipya bibera miningiresi kati ono omukulembeze w'abasiraamu yakola bino owuli yoyo Muhammad kati ng'okwata Muhammad yawasa akaana ka myaka 8 bakaita Aisha bwatete kazaala nakuzaala yakasiriza n'abaana ate omwana w'emyaka 8 bwega ate naye ng'oli myaka 4 osuubira ki yamuwa asidi na musiriza n'abaana tuyadde mukuzaala yali musajja okusooka Muhammad yali musajja w'amaanyi nnyo hadithi egamba nti Muhammad bwe yagendanga okulya ekyemisana baakireetanga nga bakisulidde ku lusaniya abasajja 10 ate bagolola ate nga bonna b'amaanyi abaaleetanga olukale olusaniya olunaalibwa omuntu atya omu Muhammad muhadithi namba 87 Muhammad enjala yamuluma n'atuuka okwewola akawunga k'omuyudaaya naye akawunga k'omuyudaaya bamuwe kilo 50 n'atunda kawunga gwefumitisa akawunga kilo 50 nga kawedde mu sefuliya nekasikuwa abantu 10 ku mukono gwa ddyo n'ogwa kkono oyo yali muntu oyo munda Muhammad yalinamu amajini agaali yange emmere abaali yange edde emmere bwetyo yali wamufu babanga basalamala muhadithi namba tulaba Muhammad nga alidde embuzi namba yali embuzi n'agimalawo omusezi w'embuzi baali bamwita Osumani Osumani n'atwala omutwe n'ebigere n'agamba nange kangenembe ndyeko ne mukyala wange Muhammad bwe yamalawo embuzi eno n'atambula n'agenda mu nyumba y'Osumani n'asanga nga Osumani akaliira omutwe nago n'agudde n'aguye kiri ekyo kasitakuwakola kyoyo n'amala atowa ne oda n'agamba ati mmwe siwali kumala gajja gayita wano mumujja okulya singa mutuuka supidi mufulume mangu asatu musatu atano musatu Qur'an omusajja ali ensolo enamba n'agimalawo abamutono atalagage mukama akumpulenya omukisa mukubireko muganda afuuye engalo ez'amaanyi musumba ndowooza kankola ensonga eno abakristaayo mumpeeyo obuwagizi buli muntu kyalina kubanga akadde tuli mu wiikendi aga ne bannange boogere musamisa jjate bano bakyali tulina n'omusumaani.